Esomero ya St. Cornelius Secondary School ekalagala yatandikibwa ekelezia n'abantu b'eggombolola y'Engogwe mu disitulikiti y'e Buikwe okusobola okulwanyisa omuwendo gw'abaana abaali bawanduka mu masomero oluvannyuma lw'okubula essomero lya siniya mwe basomera nga bamaze ekibiina eky'omusanvu. Oluvannyuma lw'okulitandika ekelezia asalawo essomero lino okuliwaayo eri gavumenti mu 2019. Omukulu w'essomero lino Mukiibi Jude agamba nti essomero lirimu okusomoozebwa kw'ebizimbe bitono, tirina computer laboratory wamu ne science laboratory ekizibwaliza abasomesa mu kubangula abayizi. Tetunaba kufuna bizimbe, tetuyina science lab, tetuyina classroom, tetuyina computer lab. Ate abawala batambulira mu mpanvu. Nole kitwala okulaba tuteekawo ddoomu nabayamba okubanga basobola okusulawo ate okusoma natuyambako okulaba ng'essomero lino lifuna ebizimbe. Olw'ensonga zino abakulira essomero lino basazeewo okukola omukolo ogw'okusonda ensimbi ez'okuzimba ebisulo by'abaana abawala ng'ekizimbe kya kwemmenta obukadde obusoba mu bisatu. Minisita omubeezi mu ofiisi ya Vice President Diana Mutasingwa yatemye evvuunike ery'okuzimba ebisulo bino nga Reverend Father Emmanuel Walakira yawadde ekifo kino omukisa. Namwe muveyo tuteke kwe tafali tuzimbe somero lyaffe sabuno mulimu tutandise olwaleero tufune ensimbi tufune amaanyi tufune amagezi tugukole bugwe bulungi tukikusaba nga tuyita mu Kristu Mukama waffe n'omukisa gwa Katonda baatiri ne mwana ne mwoyo mutuukirivu gubakkeko mu kwogera kwe Minisita Mutasingwa asuubizza okusakira essomero lino ebizimbe okuva mu gavumenti. Bawandiika ebbaluwa nga bagiwandiikira Ministry of Education okulaba nga bongera okubazimbira ebizimbe. Nsabye head teacher oyo ape ku bbaluwa eyo ngisomeko naffe twongere eddoboozi. Omanyi bw'obeera n'ebbaluwa nga oyagala okusaba obuyambi oba n'ofunako ebbaluwa gy'oyongeddeko nga ya minisita, omuntu agisoma naye aba amanyi nti kino alina okikola ki, alina okulaba nga akikolako. So mbadde nsaba head teacher w'essomero okola ekintu ekyo mu bwangu, ebbaluwa mugituwe mu bwangu etuuke mu ofiisi. Ono wabula asabye abazadde okwekwatyamu mu kuzimba amasomero mu bitundu byabwe okusinga okulinda nga gavumenti n'abakulembeza abalala. Ngeze n'ettafaali eryange lyenzijja okuwa head teacher kwongera ku ttafaali eririwo olwaleero. Naffe ng'abazadde mbadde mbasaba twekolemu omulimu olw'okuba essomero lino lyaffe. Siriya minisita, siriya head teacher, lyaffe ng'abazadde. Ntambudde mu masomero ag'enjawulo ng'olaba abasomesa beekolamu omulimu ate nga mu masomero ga gavumenti. Bw'ogende King's College Buddo abazadde be bazimbye essomero eryo. Minisita Mutasingwa asabye abazadde okufaayo ennyo ku nkuza y'abaana okusinga ebiseera byabwe ebisinga obungi okubimalira mu kunoonya ssente. Nkimanyi kati abakyala bakola n'abaami bakola batufune obudde. Osobola okukola ebingi n'ogagawala kyokka bagamba nti obugaga baana, si bizimbe, si ttaka, si bintu, kyokka biki? Baana. So nsaba abazadde abali wano twongere okwogera eri abaana baffe. Bw'oyogera n'omwana akyuka, bw'omuteeka mu ttayimu nga bw'ozze wano ku mukolo akola ki? Alaba nti taata ne maama bali wano naye n'ayongera okubeera n'amaanyi okola ki? Okusoma. Eyo y'entandikwa